kayimba ko bakayita Ejjini ly'emombasa. Bw'oba obadde ng'ogobera kadongo kamu nga ekisawo kya kadongo kamu obadde okigoberera ze zimu ku nnyimba ezasobola okuba ate nga zitinka nnyo myaka gya 90 myaka gya 2000 gyasobola okuba ate nga gitinka. Akayimba kayimbibwa omukulu bamuyita Geofrey Mukungu bamuyitanga malayika. Omukulu oyo olutambi lwafuluma n'ennyimba nnyingi nnyo nenga mwagwa 1995 we lwafuluma. Nenga yatandika n'akayimba akamuleta mu kisawe ky'endongo bakayitanga nakasagga kafuluma 94. Era nga wekolera akayimba k'Ejjini ly'emombasa kigambibwa nti omukulu ono yali mu kibiina kya mukulu bamuyita Fred Kiwanuka ekyamukisa gita singers. Wadde ng'okutandika endongo y'omukulu ono gwe bayita Geofrey Mukungu yatandika mu kibiina bakiyita Kyontuma gita singers ekyali eky'omukulu gwe bayita Fred Kimera oba mumutegeera oyo. Kati embeera nga yasobola okuba ate ng'etambula yasobola okuba ate ng'atetenkanya akayimba kano Ejjini ly'emombasa. Era embeera nga bwesobola okuba ate ng'etambula eno yali true story yonna okuva ku bagendako sayidi z'e Mombasa nga bagenza okuyimba. Era ng'emboozi eno nasobola okuba ate nga mbuuzako ku batini nnyo abaali mu kibiina kye. Era nga mwagwa 1995 bagenda sayidi z'e Kenya eyo okuba ate nga bayimbako ne bakuba ebivulu eby'enjawulo. Era kigambibwa nti yali abatutte yabategeeza waliwo ebifo bimutalina kutuuka sayidi z'e Mombasa eyo nga bategeeza nti waliyo emisambwa obudde obwo oba waliyo amajiini agaali gawamba abantu ebiseera ebyo sayidi z'e Mombasa. Era mu kibiina abagenda mu kibiina ekyo mwalimu omukulu gwe bayita Luwalira Dalausi. Musajja oyo munnamasaka babeere Masaka mumumanyi Luwalira Dalausi. 95 bagende Kenya. Era okuwandiika akayimba kano Luwalira ng'ategeera bulungi alaba bulungi. Mwalimu mu kibiina mwalimu omukyala gwe bayita Farida Nammere waliwo gwe bayita Rema Nakasagga. Era Nakasagga ono omukyala ndowooza yali mukyala we wabula baafuna obutakkaanya ne baawukana. Waliwo omukulu gwe bayita Kalanzi bali mu kibiina, waliwo gwe bayitanga Semuddu, waliwo gwe bayitanga Lavaman, bonna bali mu kibiina ky'omukulu oyo. Omwaka 1995 atandika ekibiina kye bayita Sseggwanga gita singers. Era nga Sseggwanga gita singers teweerabira yajja n'abayimbi be yava nabo mu mukisa mwalimu n'omukulu gwe bayita Matyansi Walukaga Meya. Obadde okimanyi oba wabula ekibiina kino kya Sseggwanga gita singers tekyasobola kuba ate nga kiwangaala. Kigambibwa ekibiina kino kyamalawo emyaka ng'ena olw'embeera nti omukulu ono obudde obwo yali akubye hit. Era mbiseera ebyo kigambibwa nti omukulu ono yali ategese tugeze nga ategese Ejjini ly'emombasa n'omukulu gwe bayita Sebowa Mugonza ow'Akamasu nga bategese Fred Sebata ne Kafeero nga tebajjawo wadde n'akamu kubanga bano be baaliko obudde obwo. Geofrey Mukungu kwe kweyagala n'ali obulamu n'ali amalaasi buli kimu n'asobola okuba ate nga akituukako. Nga bw'omanyi ekikula amangu embeera nesobola okuba ate nga yajja bubi nasobola okuba ate nga ajjamu ekirwadde ekyasobola okuba ate nga kimukubawo. Y'omu ku basajja abasobola okuba ate nga batinka nnyo mu kadongo kamu wadde nga kadongo kamu teyasobola okuba ate nga mufunamu olw'embeera akasente yalinga mu good life omukulu ono. Era nga yafiira abaaliwo mu kadongo kamu bategeeza yafa ayina empale emu n'essaati emu olw'embeera nti embeera gye yatuukako obudde bwali buzibye obudde bwamuzibako. Yagenda okugamba nti obudde bukedde nga sente yazirya kubanga oluyimba lwamukolera sente ne yeewuunya n'okwewuunya. Era kigambibwa nti n'ekirwadde ekyamutta kyava mu luyimba luno. Era omukulu ono mwaka 2002 yafiira sayidi z'e Nateeta awo ewa Muganda bamuyita Akireewo erinnya bamuyita Akireewo bwenzijukira obulungi. Era we yafiira bamuzika sayidi z'eno Kyotera sayidi z'ekyotera oweterawo sayidi z'okubuyambi bayitayo akaloba kayita Kalimira ab'ekatana mumanyiyo omukulu oyo gye bamuziika omukulu gwe bayita Geofrey Mukungu malayika. Era nga yina mukyala we gwe bayita Rema Nakasagga maaso malungi abamujjukira obulungi wabula bafunamu obutakkaanya ne baawukana ng'akasente kazze. Nga bw'omanyi sente ezaaliwo obudde obwo sente za 95-96 nga zizitowa obuzitowa omukulu eyo embeera nesobola okuba ate nga tebyajja bulungi nga bw'omanyi. Era ku teepu eyo gye bayita Ejjini ly'emombasa kwaliko Ejjini ly'emombasa waliwo akayimba ke bayita Nakasagga waliwo akayimba Muveeko waliko ennyimba Odrop yange Sseggwanga zitabaala waliwo embaga ya Mukungu n'endala nnyingi nnyo.
ze zasobola okuba ate nga omukulu oyo yasobola okuba ate nga ayimba gwe bayita Geofrey Mukungu abamutegeera obulungi. Era nyimba nyingi nnyo zasobola okuba ate nga ayimba. Waliwo ekituzza mbufumbo, waliwo amaanyi g'emiti, Sseggwanga gitasingazi, kinyozi w'okukalwerwe, waliwo akayimba ke bayita Haji, banoonya bugagga, Kasiru ne Zonto. Zonna ezo ennyimba omukulu gwe bayita Geofrey Mukungu ze yasobola okuba ate nga akuba. Era abamu ku bali mu kibiina ekyo nga bwe nkutegeezezzaako, n'omukulu gwe bayita Luwalira Dalausi. Luwalira bw'omusanga muwe ekitiibwa.